Wabadala mbula balimi wano, minister webio ulimi nevio bulunzi, Vicent Bamulanga Kisempijja. Asose na kula bula balunzi babi nyanja, saka balimi bavanira ne mwanyi, okubera abegendere zanga balima. No kongera omutindo, kwa balimi kibayambe ko kufuna mbili mebino, era naba wa magezi okulima ebintu nga babi ya ude, basobola okufuna makungula malunji. Omuganda ya magamba, ulimi karonda, ngeni miro yachi, yomu nafu. Onera wadde bannamasaka magezi bave mu kulima kasooli kubanga balina ettaka ffunda ate nga bwe batuuka okukungula boonoona boonoonyi. Kasooli gw'olabidde ddala nga Katonda mukkiririzaamu mukkiririzaamu. Yasabika kasooli n'amuteeka mu ngoye nga kumi. Gwe n'ozijjako gw'oti, gw'oti, gw'oti omusuula mutaka. Ng'olaba nti Katonda ekibeera ekikola n'akikweka. Bw'oba tomusuula mutaka, tetulina katale ani agenda okugula eby'omutaka. Kansala w'eggombolola y'e Rwabenge, Nalubwama Christine, akukulumidde abalonzi abalemedde mu by'obufuzi so nga ne mu by'enkulaakulana tebalina kye bakozeeyo. Oli bw'akulaba ngo otambudde mu nteekateeka ng'eno nti omulaba twamulonda agende atukiikirire nga twagala agende mu nteekateeka ey'ekibiina ate. Ssentebe w'abalimi mu disitulikiti y'e Kalungu mu Wakanya Isma awanjagidde abakulembeze okubaleetera eby'enkulaakulana mu kitundu so si kudda mu ntalo za byabufuzi. Genda nakukola ki? Nakukola. Kansala, ebyobufuzi mwabiyize. Mulimu si mulimu. Kuliki muina kati muina kati facilitation ze mufuna kugombolola muzikozese kukola ki mutulobingire bulobingizi mungeri yemu ne sente bwegombolola ye Rwabenge Ssegawa David asabye government okulongosa obutale nokukendeza kubichupuli muddagala kibayambe ko okwanguyirwa omulimu gwabwe. Government enoonye butali abantu bagenda kwenoonyeza okulima benoonyeze ne byebalima bakole n'omutindo gwabyo ebintu bitambule naye okugaba ensigo ate ng'omutindo wansi mubi nga n'akatale tewali obanga ayozeza n'oyanika mu ttaka. Babalimi balaze ebibasoomooza omuli eddagala effu obuuka obutawaanya ennimiro zaabwe n'ebirala bingi. Vanira ayagala ebintu nga bisatu, ayagala obukuumi, ayagala omutunduzi omulungi n'osobola amakungula g'okuvaayo ng'atuuse okumulisa.